Obubaka buno obwagaliza Hassan Mutagubya, mutabani wa OHT wa Ahmed Lwasa, ononga yamiko omukubiriza w'Olukiiko lwa Buganda, Nesmaia Nakimuli, muwala wa Haji Latif Ssebaggala, Ssaabasajja Kabaka bw'aweereza, busomeddwa Katikkiro Charles Peter Mayiga ku mukolo ogw'embaga ogubadde ku Kaboja International School e Busiga wano mu Makindye. Oweekitiibwa Ahmed Lwasa, omumyuka wa Sipiika w'Olukiiko lwa Buganda Kampala, munnaffe tukukulisa nnyo okutuuka ku lunaku luno olw'ekitiibwa ng'abaana bammwe bafuna ekkubo ekkula ly'obufumbo obutukuvu. Tuyozaayoza mutabani wo Hassan Mutagubya olw'obuwanguzi obwo bwatuuseeko, era nammwe ne bazadde bannammwe tubakulisa olw'okukuza obulungi abaana wamu n'okubagunjula. Tubaagaliza emikolo emirungi, twagaliza abagole ebiseera ebirungi mu maka ge batandise. Allah nga ye mubeezi waabwe, Allah abakuume. Nassaako omukono gwe Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri, Kabaka. Ku lulwe ow'omu mbuga awadde abazadde amagezi okufuba okulaba nga bakuza abaana mu ngeri entuufu okubaggyamu abantu ab'omugaso. Era abaana abakula nga Hassan bwe yakula ne Sumaiya ne babeegomba, Hassan ne yeegomba omuwala oyo n'omuwala ne yeegomba omulenzi, bazadde baabwe baaba abakolamu omulimu. Tetuzaalira nsi, abaana be tuzaala tulina okubaggyamu abantu. Era ku mulembe guno Omutebi tulina okudibya enjogera egamba nti buli mwana ajja n'omukisa gwe. Abaana tuzaala bumiyu. Omuzadde alungamya abaana aba abakoledde emikisa gye banaafuna. Oweekitiibwa Mayiga bw'ati akubiriza abaana bano buli omu okubeera omwetwaze eri munne mu mbeera yonna, okuwuliziganya ate baleme kwesigama ku bye babadde balaba mu maka g'abakadde baabwe, wabula batambuze obufumbo bwabwe nga bo. Buli omu yeetoowalize munne by'eddagala. Kaakati muli ku lwammwe, buli omu agondere munne. Temugendera ku bye mwalaba mu maka gammwe, mukole ebyammwe. Muli bantu bakulu, muli bayigirize. Bazadde bammwe kye batwalidde ebbanga ddene nnyo okutuuka awo we bali, n'ebitiibwa bye balina babikoleredde. Naye oluusi n'oluusi mwebuuza nti eriiso ly'omukulu. Oweekitiibwa Haji Ahmed Lwasa, taata w'omulenzi, ne Haji Latif Ssebaggala, kitaawe w'omuwala, ssaako bakadde baabwe abalala, nabo bawadde obubaka wakati mu kwebaza Katonda basobozesezza okutuuka ku kkula ly'abaana baabwe okufuna obufumbo buno. Abakulu mwenna mu biti byammwe, bakadde bange abali wano mwenna, bakadde baffe abavudde ekyanja mwenna, tubalamusa n'ekiramusa ekisinga obukulu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Nga bakubuuza bagamba yasomera wa Kaboja, bizinesi zaagaana, okusoma kwagaana, bano badde batuvuma nnyo, naye tubeera abeesimbu n'abetwesiima nnyo. Kulaba nga bwe tuyita mu makubo bagamba oyo wange afudde Kaboja, togamba nti mpa erikodi yange eno we yansobeza luli, mpa fayire eyo luli yanvuma jinsembereze. Tokuuma rekodi efaana bwetyo, nja kukkiriza kale bwe bibala nga birungi biwandike ku kisenge byonna byakola. Tukwagaliza obugagga n'ezadde eddungi. Abagole Hassan Mutagubya ne Sumaiya Nakimuli abafuuse omuntu omu beebaziza bakadde baabwe olw'okubakuza mu mpisa, ne beeyanza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'obubaka bw'abaweereza. But also for raising Hassan into the kind of man that he is. Thank you very much. Nebaliza ddala Kabaka Ssaabasajja Ronald Mwenda Mutebi olw'obubaka bw'atuweereza ku mukolo guno. Tusiima nnyo, tusiimira ddala. Omukolo guno gwetabiddwako omumyuka w'okubiri wa Katikkiro, Oweekitiibwa Robert Waggwansibirwa, baminisita okuva mu Bwakabaka bwa Buganda, abakulu b'ebitongole bya Buganda, baminisita mu gavumenti eya wakati n'abantu mu biti eby'enjawulo. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Ageesigika.